Bwavu nki mpisa. Abantu mu kyalo naddala wano mu Buganda, ebirala ebitwavuwaza byo byetwogeddeko ennyo, obasanga ku ssaawa 4 nagaazi amanyuka. Baba batandise ssaawa meka? Tuzze mbalabye. Ssaawa meka? Tuyingidde muno ssaawa 4 4 4. Nga bali manyuka. Batudde, bagudde. Kati bo batandise ssaawa meka banyuke kwezo? Bayinza okuba bakedde 12. 12. Bakoze ssaawa meka? Ssaawa 5. Okuva 12. N'alima akasana wekagiza. Bavuganya ani okukolera essaawa 5 nga banyuse bakoze essaawa 5? Bevuganya bokka. Kirumira gwe bavuganya. Bevuganya bokka. Avuganya na neighbor, neighbor. 5 tezirina nsi ngagga nga zamanyuka. Essaawa 5 teri nsi nga banyuka. Laba amawanga ge tujjamu ssente, waliwo erinyuka ku ssaawa 5 ez'okumakya? Ojja gamenyera gwe otambudde nnyo n'okusoma ebitabo. Eggwanga linyuka ku ssaawa 5 nga lituwa obuyambi. Lwaki olowooza nti gwe genda kunyuka ku ssaawa 5? Nti gwe musukkulumu ku Muisirayiri oba ku Mumerika. Oba ku Mumerika. Wano waliwo baganda baffe abagaggawadde, Kirumira, ku 5 omusanga yanyuse. Waliwo gwe baŋŋamba, nina mukwano gwange yali atambula tambula ekiro ku kkubo, bino bye tuzuŋŋana tunoonya ebyokukola. Omugagga amusanga ssaawa 9 ku kkubo atambula. Gamba, "Omusajja ssaawa 9." Kati agenda okukeera enkya ssaawa 3, nga ate omugagga amulaba mu tawuni ali mu ofiisi. Omukulu yeebase ssaawa mmeka? Ate yeebaka kyanoonya ssente. Kakati gwe laba bagenda ebweru w'eggwanga, waliyo okwebaka. Era oli yali aga nti banaye batusuza ku butanda obubi. Kati ne mubuuza nti ekirungi bajja kya muntu ayagala kwebaka, buli lw'olinnya ennyonyi ogenda okukola, otulo twerabire. Otulo tuveeko. Aa, watuleka eno muntu yeebaka kwabwe. Tetaawumulemu. Ate kakati otambulira mu mbeera yajja okukola, teyeebaka. Kati bate gana amagezi kangawe ggwe. Bw'oba woosula tewawera half acre, totuusanga ku ssaawa 4 neweba Krisimansi ng'okyebase. Ate nkikubuulidde. Nakuzuuka mmeka? 12. Naye oba tolina byakukola, zuukuka otuulaawo. Nga lwaki tolina byakukola? Ali wali oli ng'agamba, "Kati enkya ngenda tambula ssaawa bweziti." Zuukuka otegeke omutwe gwo. Ngenda kukola ki? Opulaninge. Yes, zuukuka otegeke omutwe gwo. Omutwe bateekateeka muteeketeeke. Ffe ekitukola obubi, olulowooza ku kyoyagala okukola nga lwova mu Otandikirawo. kitanda. Zuuka otunuleko ne ku nsi, ne ku nsi bw'ogiraba waliwo byolaba. Gwe omuntu onoota tunayiya tutya okukola ennyonyi nga togitunulako? Zuuka nga enjuba tenavaayo, bweyitawo ogirabe. Naye gwe ovaayo enjuba yavuddeyo, n'okola ddi ennyonyi? Yavuddeyo dda. Akasaala kakwokya mu kawompo. Zuukuka olabe n'abagenda okukola, obatunuleko butunuzi. Oluusi balina emboozi ze bagenda banyumya nga ziyinza okukukyalenjinga naawe n'otandika. Notandikirawo. Naye gwe ozuukuka abagenda okukola batuuse. Bagenze dda. Abakomawo tebannadda. Bagenze dda. Ogenda okuzuuka nga baneiba bonna bonna te bonna bafulumye dda. Kati njogedde ku yeezimbidde, kati omupangisa. Yazuukuka mmeka? 11. Akole ki? Ne landlord buli wali kusooka ebweru owedde. Okitegedde? Landlord buli lwolabanga nga akusoosa ebweru, owedde. Omanye ejjo giwunya. Anti oba ofuuse musibeewe. Gwalina ssente zikusuza, azuukuka mangu agenda azikuume. Nga gwanoonya ezimusasula. Gwanoonya ezimusasula nga tonazuukuka. Ono